we are really in a bad state. Wiki eno emikutu emigatta bantu gibwetikiddwa emboozi ya Munnamawulire Kyomuhangi Flavia eyafuuse omusabirizi oluvannyuma lw'abakama be ku Ttivi emu Mbarara okumala emyezi abiri nga tebamukombya ku musaala. Oluvannyuma lw'akatambi kano tuzambalidde ku mugongo nga nswa okutuuka ewa mukwano gwe kati amusuza n'abaana basatu. Kyomuhangi atubulidde nti nga lumu ogw'omukaaga omwaka 2021 Ttivi ya GNTV Mbarara yamuwa omulimu gw'omusunsuzi omukulu w'Amawulire era ne balagaana asasulenga 35,000 buli mwezi. Naye engeri gye yali yafunye omulimu yalowooza nti byonna biwedde. Kati nezijja ne musaba kopi teyagimpa n'agamba nti genda wa CEO nasobola okuteekako omukono gwe era teyajja ne kati tenowakudda nti nina nti sente weziwandiikiddwa naye fenna twakikola ne tusayininga. Ekyaddirira kuwalikola myezi abiri nga tasasulwa nga buli lw'ababanja bamwoleza jjo juzi. Kati okubalamu sente zange ziwera millions 7 yadde olumu nga ku Christmas ewedde bampaayo 5,000 ne kilo y'omuceeri n'otulalalala omuntu twomukaabira n'akugamba kwatayo kano. Kyomuhangi kati abanja GNTV obukadde 7 agamba nti bakama be baalabye ayitiriza okubapeka omusaala kwe kumukwata ku nkoona naye ge yasaze gaakuddukira mu kakiiko k'eddembe ly'obuntu. Nga ndaba ndi ku kisenge abaana bange bamaze budde nga bamaze 2 days banywa posho baali banywa posho porridge naye ng'enjala ebaluma nga baana bambefuukidde ekizibu. Kati ne ngenda ku Human Rights Commission ne mpaaba ne bangamba basindikidde ebbaluwa mu nnaku 21 bajja kubanga baddamu oba bajje tutuule tuteese. Ngamba ne nnaku 21 naaba nkyali mulamu nze kubanga natuuka okugendayo ng'enjala etuluma. Ebyembi olutalo ayinza obutaluggusa olw'engeri gy'atalina kwayinza kwekwata kulumiriza bakama abo okumulyaza amaanya anti talina ndagaano nabo. Ndi ku kisenge mpulira sikiseri bulungi mpulira ndi stressed ntandise n'okwerabira ng'omukadde kubanga ndowooza olumu ne mpulira nga amba naye bannange kikyate kyokki. Abaddukanya GNTV Mbarara baalumiriza okumulyaza amaanya tubafunye ku lukomo lw'essimu ne bategeeza nga batalina budde kwogera naffe. Okay, bane nzira na nja mu nkiiko z'abaliisa nenjira nja kuona nka nja kukulonda bubundi ndebe ko ndabe na bakuba tuine nanka tuine kanso nanka nanka eje Masaka. Mu kaseera kano Kyomuhangi asaba bazirakisa okumuyamba afunira abaana b'ekyokulya. Kayonga Paul, Ambrose Muhumuza, NBS Amasengeje.